todamu mukwano okummanyira. Nkoze n'amaanyi okulaba nga nfuuka kyendi, nga naawe bw'ogamba nti oyagala muntu akumanyiira. Todamu okummanyira. Video zo nzigyayo ku channel yange, njagala ndabe mu Uganda muno. Bw'oba toli ku channel. Njagala mu Uganda ndabe, bw'oba toli ku channel. Batebeerawo. Mbwera, noja, ne kwa transporti, mkwano Jennifer. Njaka na kutereze muna chino. Ya guafuna transporti wa Haji Sula. Kumanga gota mzabigero kufa waliedi. Echibu ye, okutuka kubondi yo mgaga. So mgaga mpasenta za mafuta kumanzi jina motuka yange. Ushitegera, soto damu kulimba bantu. Manyira banena abata kumanya abata kutuka ngakaba kulaba mu video zange. Na yenze chigoza atula wotula. Todamu kumanyira. Jennifer wanye Kampala ekitiibwa tukiwaakye wadde. Wabati wewa kitiibwa abantu bagenda kuwa kitiibwa. Mirundi emeka gyondaba ngakolera video. Really kiswaza. Kiswaza nnyo. Naye bakuwa katabo okasome ofumiintirize. Naye tofumiintiriza katabo olebeta bulebe sinako webyabwe kubya nako bifaananyi. Oyina YouTube channel vuma ba YouTuber. Kwasobola okutuula. N'otajayo katabo ka Hadijja Kigozi akokufumiintiriza. Okaina. Ojina, Ne aji, abantu wabagamba konti na kusasua. Kuba YouTube bonna, oina kukua yotu tewa aji amisi. Sima nyonga abantu wabalimba nti go wantu wale wa amisi. Nyezo kumani wanonga simani. Mkwano netu wala yo, alhamdulillah nze haji na musinga. Na yene ba YouTubers abato nobe watu wala yo babidi basatu. Wabaku umila kumuliangu, tuwagala walabe mugaga. Neba kuwa sente zaabwe, nozi kuba mchishoti chino choyamba lukula kabina. Noba we mituwale hili. Jennifer, nza siri kweyo level. Ize siri kweyo level. Katino muna ange, video zo nisangu de kuchano yange. Njagala chula uba chano yotegenda kubira u. Ngatoli iku. Webula kugambe chigambo chimunga sina vawano. Todda mku mpisa mkamu wako, kumanze sikuisa ngakumu mkamu wako. Todda ngamuku njogela kubi gambo bya swaka ba. Manyira bano bola bana abakulaba batakutuka ngako so sinze. Kuba ku level gy'otuuseeko. Watuka ko ne wa president si tukangayo. Naye tewe wa kitiibwa mukwano. Shadia wachagula nyoli mu gwanga lya Saudi Arabia. Naye ngenda kugamba ebigambo binyonga Allah ye mujulizi wange. Bwe babanga tebankulanga muko ku njala. Oli kirozaako yona yona gy'oli. Nze kankubulire. Nze kankubudi nda Samantha na Musa nyuwa kino siganda kukweka kweka nsi yona yona nti wabasimanyi ngambe kino Samantha kubana kubigambo Samantha beyavuddeyo na alumiriza nga we yali mulukwe nanyumya n'omuwale yalimo nanyumya na buli muntu yali amabega nze nino obusobozi obusobola okubasuwinga n'embasi babonna naye saagala kubanga embeera Samantha mwali ng'osiba osibaki osiba osibaki oyinza kubeera n'obwongo obukola n'olowooza okusiba Samantha ku mbeera mwali. Bantu mwe Allah baba nga achaba wadde obulamu. Nga mucha sa. Mumumwa kana nse Martha si muradde. Mutambule mutuke ye uwe ku location. Wotuka intebe. Kuka kilabu zito babala. I think it is a bar. Twajita jantos. Wotuka ku jantos. Nosanga Samantha. Nga dala chitufu si muradde. Koma wotu asamire. Period. Periodi, benanga binevi to sibi ya mpaka. We are not here to compete with you guys. Nufununi anamu, ntua mwuya buya. Omuselu se unakazu, ukarero wa mulunja, sigala mulunji. Zena wemba na akava muturo mba, sigala nyirira. Ochuli dechintu echo. Benange, mwuri na option is them, piti rivenyo. Wekera bukezi, linya boda, tuka kujantos. Votuka kujantos, jantos de riche manga, wetela kuchukubo chinonga kujantos o kiride. Wona kiro gana kusange kubo erie yongela yo, osange ne kubo eri kirida werit. Elie kubo eri kirida li obo kwata. Ogendo tuka kugete wa Samantha, o konkone, Jeremiah agenda kukugulira oluji. Jeremiah wana kugulira geto ingile munda, mwelebe kukumana wa mukazi. Jaline mama we, nga mama we ya labirira ne baby we. Mira Samantha mwali, na wosobola okuvayo na wanike ebinyombo ali musitanti. Omanya everything is okay nga tekinnakutukako. Era gawe nawe naali eyo nga tofiirwangako. Goshadia.
Ebyo byewepanga Katonda lwali juru lomu kukanako. Lwali manyanti ene dunia tegala kujesimbako. Zecho nchukubu ulide. Bwasiniko olorufaso olukulingo olwakabiziko omusiko goshadi ya wachagulanyi. Ejiri ya wasa manse saa zino chiri konkone uwo. Olibula nego nyomeza na kukiririzamo. Ato olibula na kuyamba nze kankubu ulide. Olibula na joku chekingako. Fatufu nyobuso wazo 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 kugendo kuchekinga kusamansa. Nga febe ya sobya. Afunye nomu kisa go kutuwe tondira. Olo gwe. Ka akabizika nabitanga. Nga nebo fila Saudi Arabia saa zino limutolo si.